EKY'AMATEEKA essuula 33 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era guno gwe mukisa Musa omusajja wa Katonda gwe yagabira abaana ba Isiraeri nga tannaba kufa. N'ayogera nti, Mukama yava ku Sinaayi era yabagolokokera ng'ava ku Seyiri. Yamasamasa okuva ku lusozi Palani n'ava eri obukumi bw'abatukuvu, ku mukono gwe ogwa ddyo kwaliko amateeka ng'omuliro gye bali. Weewaawo ayagala amawanga, abatukuvu be bonna bali mu mukono gwo. Ne batuula ku bigere ebyo, buli muntu aliweebwa ku bigambo byo. Musa n'atulagira amateeka obusiko obw'ekibiina kya Yakobo. Era yali kabaka mu Yesuluni. Emitwe gy'abantu bwe baakuŋŋaanyizibwa, ebika byonna ebya Isiraeri wamu, Lewubeeni abenga omulamu, alemenga okufa, naye abasajja be babenga batono. Era guno gwe mukisa gwa Yuda, n'ayogera nti, wulira Mukama eddoboozi lya Yuda, omuyingize eri abantu be, n'emikono gye yeerwanirira, era onoobanga mubeezi eri abalabe be. Ne ku Leevi n'ayogera nti, Sumimu ne Ulimu wo birina omusajja wo atya Katonda, gwe wakemera Masa, gwe wawakana naye ku mazzi ag'e Meriba. Eyayogera ku kitaawe ne ku nnyina nti, simulabye. So teyakkiriza baganda be, so teyamanya baana be ye, kubanga bakutte ekigambo kyo era beekuuma endagaano yo. Banaayigirizanga Yakobo emisango gyo, ne Isirayiri banaamuyigirizanga amateeka ago. Banaateekanga ebyokwoteza mu maaso go, n'ekiweebwayo ekyokebwa kiramba ku kyoto kyo. Ebintu bye Mukama biwenga omukisa, okkirize omulimu gw'emikono gye, ofumitire eddala ebiwato byabwe abanaakugolokokerangako, n'abo abakukyawa balemenga okugolokoka nate. Ku Benyamini n'ayogera nti, omwagalwa wa Mukama anaatuulanga mirembe awali ye, amubikkako okuzibya obudde, era atuula wakati w'ebibegabega bye. Ne ku Yusufu n'ayogera nti, ensi yeeweebwe Mukama omukisa, olw'ebyomuwendo omungi eby'omu ggulu, olw'omusulo n'olw'ennyama egalamira wansi, n'olw'ebyomuwendo omungi ebiva mu kukula kw'emyezi, n'olw'ebikulu eby'ensozi ez'edda, n'olw'ebyomuwendo omungi eby'ensozi ezitaggwaawo, n'olw'ebyomuwendo omungi eby'ensi n'okujja kwayo, n'ekisa ky'oyo atuula mu kisaka, omukisa gujje ku mutwe gwa Yusufu, ne ku bwezinge bw'omutwe gw'oyo eyayawulibwa ne baganda be. Yente ye embereberye, obukulu bwe bubwe, n'amayembe ge, mayembe ga mbogo. Aligasindisa amawanga gonna, enkomerero z'ensi, era ze nkumi za Manase. Ne ku Zebbulooni n'ayogera nti, sanyuka Zebbulooni, mu kufuluma kwo, naawe Isakaali mu weema zo. Baliyita amawanga eri olusozi, banaaweeranga eyo ssaddaaka ez'obutuukirivu, kubanga balinuuna okujjula kw'ennyanja n'obugagga obukweka obw'omu musenyu. Ne ku Gaadi n'ayogera nti, aweebwe omukisa oyo agaziya Gaadi, atuulanga empologoma enkazi, n'ataagula omukono era obwezinge bw'omutwe. Ne yeeterekera omugabo ogw'olubereberye, kubanga eyo ekitundu eky'omugabi w'amateeka kyaterekwa, yakola eby'obutuukirivu ebya Mukama n'emisango gye eri Isirayiri. Ne ku Ddaani n'ayogera nti, Ddaani mwana wa mpologoma, abuuka okuva mu Basani. Ne ku Nafutaali n'ayogera nti, Nafutaali akkusa obuganzi, anyiye omusaayi gwa Mukama, gwe lya obugwanjuba n'obukiika obwa ddyo. Ne ku Aseri n'ayogera nti, Aseri aweebwe omukisa gw'abaana, asiimibwe baganda be, era nnyikenga ekigere kye mu mafuta. Ebisiba byo binaabanga kyuma na lukomo, era ng'ennaku zo amaanyi go bwe ganaabanga bwe gatyo. Tewali afaanana Katonda, gwe Yesuluni, eyeebagala ku ggulu olw'okukubeera, era ku bbanga mu bukulu bwo obusinga. Katonda ataggwaawo kye kifo ky'otuulamu, era emikono egitaggwaawo ginaakuwanirira. N'asimbulanga abalabe mu maaso go, n'ayogera nti, zikiriza,
era Isiraeri atuula mirembe, oluzzi lwa Yakobo luli lwokka mu nsi ey'eŋŋaano n'omwenge, weewaawo eggulu lye litonnya n'omusulo. Olina omukisa gwe Isiraeri, ani akufaanana ggwe, eggwanga eryalokolwa Mukama, engabo ey'okubeerwakwo, era kye kitalo eky'obukulu bwo obusinga. Era abalabe bo tebali kujeemulukukira, naawe olirinnya ku bifo byabwe ebya waggulu.